Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero tugende tutunuulire eddagala eryo liyitibwa akabaani. Akabaani kalungi nnyo naddala okugoba emyoyo emibi mu nnyumba. Njagadde mbeere nga nkulaga enkozesa gy'olina okukakozesaamu ku nsonga eyo. Akabaani kano kagobera ddala egyo emyoyo emibi egitera okulumba abantu naddala mu budde obw'ekiro. Nga bwe nabagamba nti obudde obw'ekiro obwo buba buzito nnyo, bintu bingi bitulumba, emyoyo emibi, emizimu emibi gitulumba ne gibeera nga gitulemesa. Sinaki nti zisobola n'okutta bantu bangi bakera ku makya nga yafiiridde mu buliri. Ebiseera ebisinga kiba kyangu okulumbibwa emyoyo egyo emibi ne gibeera nga gimutuga. Singa wali olumbiddwa ku kintu ekyo ekisobola okulumba ne kikwata nga ne munno ali mu buliri awo naye nga tasobola kukutaasa ne weerwanako n'olwana nga tekisobola kukuta, ekintu ekyo kirungi nnyo obeere ng'obyegoba kubibeera giba myoyo egyo emibi emizimuzimu gye gibeera gikusumbuwa. Kikulu nnyo otunuulira akabaani ako. Kati wano njagadde nkakulage enkozesa gy'osobola okukakozesaamu ku nsonga ey'okugoba ebintu ebyo mu nnyumba naddala ebitera obbalumba ebitulumba nga twebase mu kiro. Nkusaba okafune bulungi nnyo nga bw'okalaba. Bw'omala okukafuna akabaani osobola okugattako eddagala lye bayita akattaddogo, nako kalungi nnyo. Njagadde nkulaga awo nga bw'olaba. Kati funa akantu, funa alujjo oba akabaati nga bw'olaba nze kako kenfunye, ntaddeko amanda g'omuliro nga bw'ogalaba. Bw'omala okuteekako amanda g'omuliro ku kabaati ako soosaako akattaddogo nga kakaze bulungi nga bw'olaba, kakale bulungi okanyigenyige koba osoosa ku manda ago kanyooke bulungi nnyo nga bw'olaba. Bw'omala okuteekako akadde ako ke bayita akattaddogo, teekako n'akabaani. Ndowooza olaba kako nkasuddeko akabaani. Kanyookera ddala nnyo nnyo akabaani ako. Kakola omukka mungi era bw'obeera onyookereza mu nnyumba guba gujja kutuuka buli wamu olw'ensonga nti kanyooka nnyo nnyo nnyo. Ky'oba olaba nti kalungi nnyo mu kugoba emyoyo egyo emibi emizimuzimu egyo gitulumba ekiro. Kanyookera ddala nnyo nnyo, kalina omukka mungi ate ekirala kalina akawoowo. Akawoowo si kabi, tekalina buzibu akawoowo, tekawunya bubi akabaani, kawunyira ddala bulungi. N'olwekyo kanyookeze kagobe emyoyo emibi mu nnyumba egyo egibalumba ekiro nga mwebase. Beera ng'okanyookeza, osobola okukanyookeza wano nga mugenda kwebaka, nga munaatera okwebaka oba ekawungeezi ssaawa ng'emu ekawungeezi oba ssaawa nga 3 ez'ekiro kwegamba nga munaatera okwebaka. Beera ng'okanyookeza. Osobola n'okukateeka mu ssigiri gy'oba wafumbiddeko emmere nga bw'olaba essigiri eyo, kasuulemu kabeere nga kanyooka. Akabaani kano n'obeera ng'ofunye kabaani kokka beera ng'okakozesa. Bw'oba osobodde okufuna akattaddogo kagatteko, naye bw'oba tosobodde kukafuna kozesa akabaani kokka kuba kakola bulungi nnyo wadde kali kokka. Kagenda kugoba byonna ebikumalako emirembe ekiro. Akabaani kagoba bulungi nnyo amajjini kokka ng'okakozesezza kokka kajja birwanyisa bibeere nga bifuluma mu nnyumba. Amajjini, emyoyo emibi, ebyo byonna eby'obulabe bijja kuba biviiramu ddala mu nnyumba yo. Bwe kityo bwe kiri. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.